إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد أتنا لسبب واجتبا الله سبحانه وتعالى ثم قيل الله السكسة سنة من أمبك واجتبا محمد صلى الله عليه وسلم muzimu oba mujimu ku mirimu eminene gye tulina mu ddiini eno okwagala Allah bal kyekikolo ky'ebirungi byonna era ensonga lwaki abashiriku bagenda kugenda mu muliro lwa butamanya kye bayita kwagala Allah kubanga bo kwagala kwabwe Allah bamwagala ate ne bagala n'amasanamu emizimu emmandwa ekyo Allah kyagamba wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum kahubbillah mu suratu lbaqara Allah bayogera ku bashiriku eyo aya yonna enzibunula ez'enjawulo n'emu kuzibunula gye twagala mu kifo kino amanyi bagamba kituufu Allah yalalaga nti abashiriku nabo balina okwagala Allah era muli mu mutima bakimanyi nti lubaale n'emizimu gyonna si gye gyatonda bakimanyi Allah gyali era bamwogerako naye lwaki Allah tagenda kubajja mu muliro bamwagala ate n'emizimu bagyagala n'ebyekika nabyo babyagala eyo ibada bw'otagitereeza tova muliro olina okuteeza kye bayita okwagala okwagala kulina emiteeko waliwo gine okwagala okw'enjawulo oli ayagala kino ne kino kusi kwe twagala okuyingiramu kwaliwo okwagala nga kukkirizibwa kwagala taata maama mukyala wo omwana wo naye bisharuti on condition ti okwagala okwo tekukwononera okwagala ku Allah wekijja nga bikontanyi kuno okusuula kwagala kwa taata kukontanyi n'okwagala kwani okwa taata kugenda tekirina buzibu kwagala taatawo naye bwekijja nga okwagala kwa taata kugenda kwononera omukwano gwo ne Allah ebya taata bikoma eri mukwano gwa taata kugenda kutukawo taata ayagala ogende mu ssabo Allah aganye wano omukwano gwa taata guba gukozeeki gwo guba guganye ne tusigaza omukwano gwa Allah kubanga ogwo bw'ogusuula tolinayo woyinza kugenda emikwano gyonna olaba bwe giba gigenze Allah asobola okukusaasira oba abantu bakukyaye n'ozzaawo naye ogwa Allah tolina kiguzzaawo kyovula abasajja bamu bagamba min kulli shay'in idha dayatahu iwadun wama min allahi in dayatahu iwad buli kintu kyonna wekiri ku nsi kuno bwe kiba kigenze osobola okufuna ekikizaawo
ne Allah wagenda ko eddini wagenda ko tolinayo kyobwitu kamasuga Allah lokwati yakola dini yalina kino yazimba kino la ebirala bwe bitugenda ko bal osobolo tete enkanya ne kinene musaje ne Musa nga yali akaba bamubbako kabiriti bamubbako kabiriti ogenda okuddamu okumulaba tumusaje yakutegana amasimu agokoloboza sekali smart gakozeki nenga mwamula yali akaba kabiriti bagikozeki atina Allah namudizawe kisinga ebyensibo bibera mtu ayizo kaba nga Allah tabaraka taala inakya mujeko naye ate Allah namuwe kinene naye bwofiirwe dini toyina eche tugamba nti ngabo yafiirwe dini atali nakino ekikisinga bal tetulina nakyo yinza kigerageranyako mu byogerageranya tolina kyogerageranya na dini tolina tolina kyogenda tekawo teno dini nekino kyekisinga tauhid omugerageranye ku dini yaba bijagali yaba bishaka la oba tolina mizani mizani eba ya bulimba tolina kyogerageranya ku dini era nabo tolina kyogerageranya ku Allah kube dini eno ezimbiddwa kutegeera Allah oyina kyoyinza tekawo nti Allah ali eno nekino ekirala la tekiri ekyo emizani eba nfu teretebwa na mbantu eyo tyotadde Allah wana otali kone ekirala a'udhu billah kikyo daleta idha ni omukwano gwa Allah omukwano gw'eddiini bwe gukugendako wallahi iba bikwononekedde ogwe mukwano gwe tulina okukuuma bebitiibwa omukwano ogwo nga gwa ddiini yokka kyonna ekijja nga kyagala okutwononera omukwano ogwo tukyesaaba kyonna ekizannyira ku mukwano ogwo oba mwana oba mukyala oba taata maama ani ng'azannyira ku mukwano ogwo gwa Allah ogweddiini newe kuba gukutulawo ogwo omukwano guvaawo omulala ne tusigaza guno ogwaffe ogweddiini ekyo tukiteeke mu bulamu bwaffe ab'ebitiibwa tukiteeke mu bulamu bwaffe Allah bwagezesa ekyo ne kigenda tolina kigenda kizaawo tolinaayo kigenda kuzaawo ekyo kiyinza kigezaako kukyenkana oba oba idhan tumanye nti ibada nkulu ab'ebitiibwa darsi ya fene ya aqida kyokwagala kigambo kikulu omukkiriza kyalina okusooka okwagala ye Allah we yeddiini ye tuli mu kitabo kya sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah kitabu tawhid babu majaa fi himayati almustafa جناب التوحيد وسده كل طريق يوصل الى الشرك بغومتوغ تواليكو تواغونيونولا بولونجي ولله الحمد نبي وكلوانا اوكوما التوحيد نتاغالا ابيكو بيينغيرا مو ديني اينو ارا الله ينسونغلاچي يا مستولا يا سينغابا نبي ونا Walwe mitunga biyali bikirizwa mu bibinje byakulembera nenga mu ummeno nabbi yabigana biri haram eimuku byonga mwana tusina shiriki nenga masao binzo kusula bantu mushiriki nebibera haram kitwala bango kuzimba kunchana bal okuzika abantu ku mizikiti okuzizimbako kolera ke bintu ebenja olusi okusukulumya abantu notandiko musuuta byatalina okuyimirira abantu oliasize mwenna mwina okuyimirirako mwanirizo omugenyi okuyimirira ogenda jali tekina buzibu mu mwanirisa naye okuba nti wajja mwenna musitukako omugenyi amalotulo omugenyi omukulu eri haramu ebyo eddiini eno nabbi sallallahu alayhi wasallama mukusomesa kwe yali mukambwe mu mulyango guno naagaana n'ebifaananyi maaseyo binzo okujja abantu okusuula abantu mu shiriki naye bajja ku tawhid nga bw'olaba ebyasooka okubumbibwa waddan wasuwaan wayaguutha wayauuka
wanasa. Sheikh Erat Sumusana agamba, olowooza nti singa balina kamera zino ezifulumya ebifaananyi ebirungi kalad nga bwe yali ddala. Kuba baalwana okujja ekifaananyi kyennyini nga bwomutunulako gamba yono wadda. Olowooza singa bino ebyuma byaliwo, baali badde bakikola ne bafulumya ebifaananyi kyennyini nga ye ne bakiteekaawo nga buli ajja kijjukizo. Kati osiamu ne bugaana ebintu bingi ng'oluusi kyonga ky'omuntu andika wano tekyalibadde kibi. N'olwokuba kiyinza okuvaamu maaso awo ne kyonoona enzikiriza, obusiamu ne bukigaana. Yali enkola ya nnabbi, byonna ebiyinza okwonoona n'abigaana. Gwe ku ndaba ye wano ng'oyinza okulanga omutali buzibu naye nga mumaaso eyo n'abiggala alaihi salaatu wassalaamu. Mulyango guno Sheikh yatandika ne aya eno. Aya eno nkulu nnyo ab'ebitiibwa gye tuba tusoma leero, tugiwulirize nkulu nnyo. Mulyango guno Sheikh gwe yatandika nagwo mu kino tulabe Rasulullah Allah gwe yatutumira. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama wa qawlullahi ta'ala laqad ja'akum rasulu min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshi al azim. Aya ziri ayat oba aya biri, aya kikumi abiri mu munaana ne kikumi abiri mu mwenda suratu at-tauba ngeggwako. Suratu at-tauba ngeggwako aya eno Sheikh gyatandise nayo mulyango guno laqad ja'akum. Aya eno tugenda laba ekifo nabbi waffe kyalimu. Weewuunye abagaana okumukkiriza wallahi. Ogenda laba embeera ya nabbi olabe minna ekyengera Allah kyeyatuwa okumutuma gyetuli. Bal Allah yakyogera ne mu suratu Ali Imran laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum. Suratu Ali Imran Allah qala laqad Allah yawa ekyengera minna manna ye minna yabawe ekyengera bwe yatuma omubaka sallallahu alayhi wasallam anti omubaka agenda okujja ng'ensi yayonooneka dda yonna ng'abantu bonna baliko obusungu bwa Allah nga nabbi we yalagira mu hadithi ya Iyad ibn Himari al-Mujashi abantu bawangalyanga mu busungu bwa Allah illa baqaya min ahli alkitabi okujjako abatono abali bakyekutte ku buufu obwa nabbi Ibrahim ku ddiini eyo yali yesigala mu Makka we mwali Kaaba bakuba nti Amru ibn Luhay alkhuzai yali aleesa amasanamu n'agateeka ku Kaaba. Tawhidi nayo enooneka mu Makka ng'ate eyo kyekyali kibuga kya tawhid kyalimu bannabbi ba Allah nabbi wa Allah Ibrahimu na tawhid yali awo mu Makka. Kati ensi yonna yali ewangaalira mu busungu bwa Allah ng'abantu basinza ebintu tebitegereka. Baali basinza emiti naye nga balaba ebinyonyi byonoona okwo nga bo bakyagisaba. Baali basinzanga amayinja. Bwe basanga ejjinja eryewuunyisa ddene nga bagaayo ono gwe tulina okusinza mwenna mujje mumusabe. Baalinanga embeera we basanga ejjinja eddala ng'oli bamuta ng'oyo bamuveeko tujje kwono kati yasinga ye mulezi waffe. Era baayitanga bannaabwe nga baba bagenze batambula n'omulezi waabwe ono tebamuta nti bagenda naye. Omu ku bo singa alaba ekinja ekinene ennyo nga ono amusuula ng'ayita banne halumu mujje bannange tufunyeyo ate omulala asinga oli. Oli katta kyakola mujje kwono kiyinja. Ensi bwetyo bwe yali ewangaala, ensi bwetyo bwe yali
chinja bwe balaba ekisinga kyo nga bakita nga badda ku kirala nga bayita ne bannaabwe bali batuuka n'okulamirigana wantalaka almalau minhum animshu wasbiru ala alihatikum mujje mugumiikirize kukusinza ebintu byammwe bino mayinja bibumbe beebumbiranga amasanamu njala bwe yabalumanga nga babirya enjala bwe yabalumanga nga babirya waliwo omulala eyalireeta essanamu nga yalirongoosa n'alikuba ku buwoowo n'alitereeza allah n'asaasira mutabani we n'atoola shahada n'agamba mukoze ntya taata ono n'akwata essanamu lino ng'alifulumye ebweru n'alisuula mu kasasiro taata bw'ajja n'obusungu kuba bwe yakomangawo ng'atuukira wali ssanamu lino ddyebaza olugendo gy'ayise byonna bitambudde bulungi ng'era bwolaba abasamize bwe bakola nga yaakayingira talina kye yaakoze tayimirira namu buterevu alina tuukira mu kibbo n'asooka akola emikolo egy'enjawulo nga tewali kye yaakoze abaana bonna ebyokumugulisaayo amala kutuukira wali mu bajjajja basooka okwebaza abo nno gye bali kati nga bagamba makama siraamu nga makama siraamu bwe beeyita bo eno jahiriya bwetyo bwe yali omwana allah bwamuwa hidaaya taata ng'akyali ku mbeera eyo taata musajja mukulu akomawo welirina okubeera tamulaba abuuzaanye atutta omulezi wange bannaye shiriki ate onoonya munoonye eyalikulabiridde n'amunoonya n'amusanga mu kasasiro n'awulira obusungu n'amugjayo n'amwetondera n'amuteekawo mu kifo kiri ng'amaze omwetondera era senga akoze kino mukwatako ne bwe kunaaba kumutta azanyira atya ku mulezi wange n'enkeera omwana ono mubufunze n'addamu n'akola ekintu kyekimu n'akikwata ekikola emirundi ng'esatu naye yakikwata n'akisuula mu kifo baasuulangamu alhiyabu edda ebiseera ebyo abakyala ebintu bye baakozesanga mu mbeera zaabwe ez'ekikyala balina mwe baabisuulanga mu biseera ebyo leero balina era enkola enteekateeka ze balina ngeri gye babisuulamu naye mu kiseera ekyo nga webabisuula wabeerawo ebikyafu waba wawunya n'afuna n'ekibwa nga nakyo kyali kiwunya n'akisibako ku kisanamu kino n'akisuula eyo ajja okunoonya akisanga kiri eyo era yakomawo atuukira wali tekiriiwo n'obusungu ani yakutte ku mulezi wange bwe mukwatako yakisanga naye kati atandika ozzuuku kakigamba naye gwe ne bakola bino byonna byonna wadde okwetaasa ku luno n'agamba bwe baddamu ne bakikola ngenda kukuleka kuba yakikomyawo amaze kyetona yani yagamba kino kiyitiridde era omwana n'akola kyekimu n'akisuulayo mu bikyafu allah kwe yayisiza ku luno bwe yakomawo n'agamba era yajja ewa nabbi atoola shahada n'atoola shahada radiallahu anhu naye nga yeyo embeera gye bawangalangamu bawangala mu mbeera efaananako bwetyo gy'olaba ey'abantu boosanga nga ye chiyamani ku muzikiti ng'alina ekibbo emmese mwe zoonoona wansi w'ekitanda ebiyenje mwe byonoona naye nga omusanga ye chiyamani eno era bw'atuukira eri n'asooka yegayirira ku bajjajja n'afukamirawo n'akulukusa amaziga jahiriya bwetyo gye baalimu nabbi bwatyo bwe yabasanga nabbi bwatyo bwe yabasanga mu mbeera eyo baasinzanga agati ebiyinja eby'enjawulo kino kinene era mulimu ku ebimu ku byo shayatini nazo zaali zaabatuulako nga ziyingira mu biyinja ebyo ne zoogereramu era ne bagamba bw'ogenda awo jjajja akwanukula oshiriki yava dda kuba ekyo kisoboka ezo shayatini esobola okujja ewantu n'ekola ki naye kweka mu lusozi ng'abagendayo eyogera nabo ekyo kyaliwo kuva dda
Walu ensozi ezenja ulo. Shayatini zabe langayo. Ngeraba gena nebogere niziba damu wago. Shayatini anga. Majini. Kasobo langa wala ibabe na nabo umugayumba. Umasabo. Nibako la ibako zebio na shayatini nezogera. Akwa zogere na muzikiza. Baina kubera mu kifo bwe kiti muino kola kasitaba kirizo kafu wala. Oino kola bwoti. Oino kwata akana ka miezi munana. Bajjajjo kuweereza nosange sajja myaka nkaaga yakutakana emiezi sigambe myaka emiezi. Ngesanamu. Oba ebyokola ebyo byakozesa byamulagidde ekyo zeddiini zifaana bwe zityo. Nabbi bye yasangawo okwonoona okw'enjawulo okwali mu bantu n'obubuze. Allah kyava agamba nti yali ni'ma wallahi. Yali ni'ma. Allah bwe yayagala abaddu yatumawo ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama abajjemu ebyo bizikiza. Abajje mu ntegeerezo. Bibabeeranga n'okusinza abantu bannaabwe ne babateeka ku madaala agatali gaabwe nga nabo bantu nga bo. Allah bwe yayagala abaddu yabatumirawo ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama abajje mu bunyoomoofu obwo, kubanga wallahi shirik bunyoomoofu. Ng'okyavudde ku byonna byonna ebyogerwa mu mulyango egyo ne shirik bunyoomoofu. Bunyoomoofu. Omuntu nga ggwe we wayita okujja mu nsi naye we yayita, kyekiba kikweyaza wansi. Byalina byonna bwe ziba ssente si bibye naye amuwa yaani e Allah. Maasaawa agenda kufa. Biki ebimuli munda bukyafu bwafulumya. Muntu nga kivaawo okuba nti ggwe weeyalaba otuuka waali. Taina kyayinza kukuwa. Bw'oba naawe oyagala bugagga Allah yabukola ki? Buli kyonna ky'ogenda okwogerako byonna bya Allah. Naye ebyo byalina si bibye nti yeyabyewa. Taina naye kyeyeewa. Ffenna kuba buli ke tulina ani akatuwa? Kati buba bunyoomoofu okuleka abiina. Kye twagamwa n'ekyokulabirako. Mu mbeera ya bulijjo buli omu asobola okukwata ku mutima gayini bannaye akasajja kano oba ki? Nga wali waliwo essajja linnaggagga lirina ebyobugagga bikubyeko ng'ate omusajja oyo naggagga awa buli ajja amukola ki? Nga waliwo omusajja wali ng'empale enjulifu ali awo yenna asiwuuse akulukusa maziga agasiina kennaalidde wadde ekyemisana. Bw'oyingira eno omusajja ali muggaba buli omu amuwa n'otuukirewo omusajja oli ow'empale ezayulika ali mu maziga n'omugamba ssebo buli omu ali muziga gabani ono omusajja kiki kweziri oba alina byonna byonna kyewali agadde sene zosaba wuuli akola ki? Walillahi almathalu al'ala. Kifaananyi kya Allah tekyo kiri waggulu. Alina buli kimu. Agambye nsaba nkuwe. Ogaanye ogenze eri mu buyumba bwe bagendamu. Omusajja omukulu n'omusanga boogera. Omanyi n'omuganga takola ki? Nga musajja mukulu ali awo ayingira mu kaki? N'ogamba nange wallahi Allah ataase shiriki. Omuntu bw'agenda mu shiriki n'entegeera eyonooneka. Kiki waaki ogenda eyo? Katasobola kuzuukuka wallahi. Awo balizuukukira mu muliro naye nga bigasa la. Allah ng'ababuuza muzimu kuzimulaza aya bagenda babuuza nga bali mu muliro. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Abatafsiri abamu abanene bagamba eyo aya bajja kubabuuza nga bali mu muliro nga bali mu miranga bakaaba. Allah tukene okubagaana kuddamu okkubirawo emiranga bababuuze mulowooza twabatonda kuzannya? Temugenda kudda kuteekebwa mu muliro eno? Mwalowooza bya bulimba? Mwalowooza bya kwogera nti guli okyereeyo?
والله akakaseera kali bera kazibu tusaba Allah atusaasire tuterereze wano kubanga kye kino ekifo ky'okukoleramu utaterereza wano biba bikwononekedde tusaba Allah atuwe entegeera eyo etunnamusisinkana tutegeera nti abasamize ne baganda baabwe bonna abalogo tebalina kyebalina abula batwonoonera essanyu lyaffe mu maaso awo ffenna lye twolekedde then eno aya ab'ebitiibwa kyengera kinene Allah kye yatuwa bwe yatumawo ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama n'awaayo obulamu bwe bwonna kusomesa tawhid ne bamuyita omulalu wallahi yali atwagala rasulullah yonna be yafuna mu makka yali atudde notya atuko gamba Allah idhan yushkhasu ra'si fayad'uhu khubza Allah bagenda kunse kula omutwe kufukenga bwala bomugati oba kichapati khubz Allah namga agenda gendo basomesa tauhid byonna ebijja bijje neonyweze tauhid obulamu bwe bwonna tauhid natakoma ku myaka 13 ngaba mbwe bagamba nejigwake 13 nasigala ngasomesa tauhid yamuumuza ensobi yamubatero jogera nti yasomesa emyaka 13 tauhid ngaliwa emakka emadina nasomesa bila si kituufu nakatono tauhidi yamusomesa okutuusa ngaagenda kuva mu nsi yali alikundiri ngaali ku tauhidi laanatullahi ala alyahudi wannasara munnaku esemeyo ngaagenda kufa Allah tumusabajje mukusaasira kwa abayudaaya n'abanasara ngaali ku tauhid ittakhadhu qubura anbiyaihim wa salihihim masajid abazimanga abateeka kaburi ku mizikiti ne bazimbe wali kaburi ne bateekawo emizikiti ng'abakolimira nabbi yali omusaasizi fenna yatusinga okusaasira naye bwe kyajjanga ku tauhid yawalirizibwanga okukolimira ebitonde ebimu ebibinja ebimu n'abikolimira naye nga yali musaasizi nnyo rasulullah nga bwe tugenda okulamu ahyen nibwe kyajjanga ku tauhid abamu yabakolaki yabakolimiranga guno omulyango teguzanyirwamu omulyango gwa tauhid munene ab'ebitiibwa yagamba Allah لقد جاءكم رسول من انفسكم لقد ان الله يكنيز نبي تونغا بسات اوكلايرا لقد تقدير بغامبا والله لقد ولم يولب وبيراو تقدير اكولمبزوا انت والله الله لايدا لقد يلام ملم يولب انيزاو نقد تحقيق مزيمة دالة دالة والله مزيمة دالة كنو تيجي نعند كمينو بنبي تيجي نو كوفونولا عن الله لا يرمو بكاوي نوكتين يزاون تيم بكاوي محمد صلى الله عليه وسلم إكلا عزيز عليه ما عنتم تيجي نكيربا إنجري جا كلو بيرزوان وبيتوا بيني جا بيني جريزا أمي حريص عليكم أباغريزا نيبيرونج tugenda kubivula kigambo ku kigambo bil mu'minina raufur rahim musasizi eri abakkiriza laqad ja'akum rasulu min anfusikum laqad ja'akum mazima ddala yajja jemuli jemuli baani amanya wamba agamba qila lil arab abawalabu abani bagamba la yali ategeeza abantu bonna kubanga Allah yamutuma eri abantu bonna wadde nga abawalabu mwe yatandikira daawe yagitandikira mu bawalabu mu makka naye daawe yaline kubona abantu bonna era kye kituufu nti mu bigambo ebisinga kye baleeta ku aya eno nti jaakum yajja gye muli mwenna abantu era nga kituufu nti daawa ye era ebuna n'amajinni لقد جاءكم رسول من انفسكم نبي قابل ابنك يا من يبالي تكفون ليتو ني اكتوفون تي جاءكم اتجيزا ابانتو بنا
wadenga kisobola okukola ne kuba walabu bwe tugamba nti we yatandikira nenga daawa ye erina okubuna ensi yonna. Lakad jaakum rasulu, rasulu mubaka averi Allah amulimbisa abalimbisiza Allah. Allah yagamba rasulu min Allah yatlu suhufa mutahara, rasulu min Allah. Lwaki Allah akyogera mwegendereze, kyayogedde taddibwamu, byayogedde abijjeeryani, bw'omuddamu obozzemwani Allah, omubaka bw'ayogera n'omuddamu butereevu ozzemu Allah. Lwaki Allah kino akyogera tukitegere tamanyirwa? Newo oli muntu ng'omanyira nnyo n'omanyira ne kwono n'osaagamu, bwe kijja ku mubaka tomanyira. Nobanga gwe nkulayo bwetyo, oli musajja muzanyirizi okola nnyo kate, bwe kijja ku by'omubaka tokolera mu katemba. Mubaka wani? Wa Allah. Si wa pulezidenti, si wa minisita, si wa mukulembeze w'egundi, avudde mu White House, State House nedda, avudde wani? Wa Allah. Wa Allah rabbul alamin. Gw'otasobola kulowooza ku bunene bwe, buli kyonna ky'olowooza gwe gamba nga bugambi Allahu akbar. Omanyi ombwe yasanga omusajja era alowooza ku Allah, yamusomesaako naga ku malayika emu ku zimalayika, eyo hadithi twagiraba, okuva ku kibegabega okutuuka kutu emyaka emeka? Lusanvu. Distance eyo jidduka emyaka lusanvu, ng'ate nazo zitendeza Allah. Wa huwa al-aliyyul kabir, Allah ye munene. Gwe gy'oyinza okutyanoga nekati efaanana etya, okuva ku kibegabega okutuuka kutu emyaka lusanvu, newe kaba kanyonyi kubuuka. Hadithi emu yakozesa kanyonyi kabuukirawo emyaka lusanvu. Kati amutumye rasulu ani? Allah. Allah ye nannyini nsi, asobola okuggyawo bw'oba omanyidde omubaka we mu nzijawo yonna, nga Allah bwe yayogera ku bali abawakanya nabbi Musa, ebyatuuka ku Musa, ebyatuuka ku Firauna twabiraba. Fa'asa firaunu rasul, firaunu yajemera omubaka n'abigaana. Allah yamukola atya? Yamuggyawo. Ebyo Allah bitwe tyatumanya nti buli yenna anaamanyira rasul tomanyira, ne woba oli mumanyiizi nnyo. Bwe kijja nga kigambo nti qala rasulullah sallallahu alaihi wasallama, togeza n'omumanyira, tetulina kye tuli, anti twalabye gye twayita okujja mu nsi, omazzi ago amanyoomoofu nga Allah bw'agatulaga mu suratu addahari oba al insan, hal ata ala al insani hinun min addahari lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al insana min nutufatin amshajin nabitalihi. Nutufa ya omazzi manyoomoofu, mutegana gatunulako gye wava gye twava ffenna, gye wava gye nava. Kati gwani omanyire omubaka atumiddwa Allah? Bw'omuddamu obozzemu Allah. Idhan banne bino tebiri mu kusaaga, oli ne bw'abanga alina okusaaga tosaagira mu bigambo byani, togeza n'omumanyira rasulullah. Ekigambo kye kiba kizito, ekyo bwe kyogerwa tekiringa ekyabalala. Kyovola bannahadithi baavaayo okwetegereza biriwo ebigambo bya nabbi, hadithi eno ntuufu, eno si ntuufu, bweba ntuufu nga bigambo bya nabbi tebimanyirwa. Bw'ayogera ffe kyetulina kukola ki? Kukkiriza. Tetulina kumugira nti ne wano nga kino kiringa ekitajja wano kiringa la nga jiribabu tebijja, bwe babyambala babe gw'omanyira rasulullah. Si rasulu ti wa pulezidenti bamusindise okuva mu State House, la avudde wani? Wa Allah. Kati Allah kitugamba kino tukitegeere, lakad jaakum rasulu, Allah natugamba min anfusikum, min anfusikum abavula nti ava mu bawalabu, min anfusikum ayi mu bantu, mumwe abantu, mumwe abantu, nga Allah tabaraka wa ta'ala watulaga mu ayat, huwa alladhi khalaqakum min nafsi wahida, min nafsi
wanonaga min anfusikum mwina muli bantu mwine muntu ilawa waka bava nga mubantu numbaka alayhi salatu wa salamu tiyari malaika tiyari mumajini yari mubantu kia watu mamu malaika olokuwa tetuziraba atebo ujiraba kwa inzo firao na ukuzirikirao na ugwe nga nabibwe chari kuye kubera abajitu mamalaika nga jiatumye ekisokanti Allah tayagala imani yeyo ya kukanka na bukankanyi chufolo mtu wabafa ayagala tole shahada ni Allah watajikola chit ire ya Firauna mazola baka agenda nakiriza Allah namga alana singa Allah chiyari ayagala ya ifisindikide wano Jibriru neja esoro biko wengula ebiko wengula bonna tewali badde wasigaza sabo nga yagambye gonama sabo gaveo buli aina kalina mu wale twaira byokankana nokubujja mko nabuli omukalina nayo imani Allah sija akola ki sija ayagala agala imani nga bakusomeseza notegera amanyi ge Allah sikukiriza mumbera ya kankana buka la kiranti abatuma malaika tayari mulesa mu kifana nyecho kuba muntu ajira bakatira wayiza nokuzirika yali kitadde mu kifana nkya muntu kalata abantu bali gambia ayo si malaika kya nabo mutulimba nga Allah bwagama mu suratu al-an'am walau ja'alnahu malaka laja'alnahu rajula wala labasna alaihim ma yalbisun tuba kubanga tulima kutuma malaika nga ye mubaka twali mutadde mu kifana nkya muntu abantu banera bali tandiso gamba yiyi Tayo muntu walabo kutuke ngako tuina na yeko alina. Ngate malaika ne ajileta mu kifana nchya muntu kwa bwa ajileta mu kifana nchayo temusobola uwangala nayo. Olobu kambo bozilina. Ate zono obukambo zo juka tezijemera Allah tenza kugama anti kino no sigalango kyaganye. Neta kuwera oluyi. Olukutira nawo. Kwa zonka ambu zato ndibu, obutonde bwa zonka kizima nchi baita kujemira Allah. Ilawa manyamu nga Sheikh al-Islamu ya gamba chivola bazisi ingaba ntumumbereyo. Ntizo kubawe zato ndibu, tezima nchi baita maasya. Tezima nchi mubulamu wa zonki waliyo chibaita kujemira Allah. Chivola bazisi ingaba ntumumbereyo. Sheikh al-Islamu na gabo tutunulia jebi na gwera. Abantu bebaba singaba longofu. Kubanga zizija no kuba weleza mujjananga wezboza yoza bushraakum alyawma waqalu alhamdulillah ngazeba za Allah ngazioza yoza abantu mujjana mukuba weleza kati Sheikh al-Islam na agamba bwetunulya je binagwera abantu abalongofu bibaba singa ki sima ebo tunulira ku ntandikwa malaika zeziba singa kubazzo tezima nchi tuwa kujemera Allah kuba mbola mbwaza mu ntandikwa Wallahu a'lam magumas'ala manene amanyibagale tambitabo ne Sheikh al-Islam aina faide yaliete cho kwigecho tibe tunulira je byatandikira zote zijemera Allah nibo tunulira je binagwera zigena kuba ziwereza abake abakiriza mujjana no kuboza ayoza nganawe basanyuka kuba akasera buliena Allah gwali sasira na tukanga ina tauhid ligena kuba sanyo na kwebaza buli kasera وقالوا الحمد لله الذي هدانا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله يعني ملائكه نزغا بشراكم اليوم مولد غسانيو موغي يوغي مسانيوكي كوبيرو سانيو دني نجانا ينيني الله وامالو كجيتوندا اما نيامباغا يبالي وفلنا اي لم سوره المؤمنون اسوكانتي قد افلح المؤمنون ama nyibaga ambe jana yenyine yayogeranga nayo sijiitirideko ngerabe ebijirimu nayo yenyine egamba chichi no chendi neyogera qad aflaha almu'min bogena mitwe tafsir nga ibn kathir mu cha ibn jarir tabari bale ta ayo nezimu kuzivunula nezimu kuzivunula nti jana yayogere kigambe cyo yenyine ngerabe ebirimu binene bijiitirideko neyogera negani قد افلح المؤمنون بسمي والله باوانغو دي الله بولي ساسيرا نباجا نباينجرا منو الله فتكوي غيرو تساسيرا تبيري موابو يا ربنا تولي نفو الله تساسيرا تلونغو ستبيري موابو ابا نفو نسانيو اليو
kuna kororo nene. Lakad jaakum rasulun min anfusikum. Kati Allah atini nyola kumuba kono. Chulidomba ka Allah goya tusindi kila. Sallallahu alayhi wa sallama. Allah atugamba. Azizun alayhi ma anittum. Aziz ay saab. Yasub. Ma anittum. Anatukum, mashakatukum. Azizun alayhi. Kimukalubiriza ekintu ekizito gye muli eyo mbakembe era kyolaba kye yatulagira manya kye kyangu buli kyalaba ngekizito nga takyagala kitulagira gwe tulaba ku salatu l'isha ekiseera kye ekisinga ngeggwako eggwako pozidi na subhi eyingira la eggwako wakati w'ekiro saa mukaaga naam tetugwewela saa mukaga ntuba tuzo wakati wechilo neda feje tukua la tutu nulire njuba uwe kolachi uwe guiri deyo uwewe gude kuminabiliana au tuba tu ingide chilo emambi ya wesa ida uwewe saze kuminemu abiri au echilo chiba chwede kutuba tu ingide kati au tu dividing by two wakati au chetufu ne saa weze tugase uwaba wakati wechilo isha uwe guerako niso mulo kubatana abiri tano kumitano ekikulu nti abantu kye bakwata nti wakati w'ekiro ssaameka mukaaga kati ogisaala mu kiseera kiri ekisembeyo kye kisinga naye nabbi yagamba laula an ashuqa ala nnas makuba maala ala ummati la amartuhum bihadhihi ssala fi hadhihi ssaa singa sikalubiriza umma yange naali balagidde essaala eno bagisaalenga mu kiseera kino kye kisinga obulungi naye alabanga muntu oluusi akooye nnyo bwona amugamba ezi ssaawa abamu amaze osumagiramu Jisale wachibanga chisera kine chisoka chichikuwa nguira. Ereyo enkola yosuna ye. Gwetogano kusala jamantu ya gala chini tiza ya jisala kusawa ziri. Okujaunga masjidi ya mamuchikani za kwa mwena. Chijia kuba gondela. Tujisale nganya chitundu. Tichina busibu. Neto leka nga tujisala mchisera kine chisoka. Noga antize kazi leo nja jisala mchisera chiri. Kuba okusala jamantu ya teka. Ate enkola yoyosi yachi. Si ya teka. Kitegere kisecho. Ito likano gati anze nja jisala. Lika ziru nja jisala na mchala. Sawa wezi neda. Oina kusala wano muzikiti. Obisera bino. Betuwa tunulide. Kubango luse kisera kisala. Tunulida naba natuwe tisala nabo. Tula bengerje tukisala mbi idhini hitabara kwa taala. Idhan ayenu Allah gamba. Ombaka guya tutumila. Buati wali. Azizu na alaihi maanitum. Chimu kalubiliza. Bintu ebibazi towelela. Muli kiba takyagala byabasomesa bye mulaba yeye ddiini yeyo bwangu tayagala kalubiriza nti ono kola kino la azikari wabayanga yazireetanga akozesa ki akozesa engalo zino subhanallah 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 bwe mutyo temwe kalubiriza temwe ombaka yali abagala mumufune bigundi ebye binene abamunaagenda ngaakyezingiridde kaati Mwena ayogera mwamu mulane ku TV ayogera ngeno bwajibala tyo shekhe munene akutende kitamba tekwe kalubiza na bibi atabagamba yali abagala kye yabasomesa kyeke kiki temwe eddini bi yabasomesa bimala wachi mwe kalubiza ne muongera mwe mikolo gya talikam agenda okufanga mu ddini bi yabasomesa zebyo Allah byayagala temuli mu mauledi temuli mu madagano humbogo temuli mu Chikutula nsingo. Hate mweruachi mwekalubiriza. Mbite kama. Agendo kufolu okuba agala. Esome senunchi. Nengwe ziri wagulo. Techina kwe chikalubiriza. Okujia kata ya gala nabi. Nebe vya tulo ndela. Techina kwe chikola chikalubiriza. Biyo nabi vyo labi ya kusomesa kwe guwa mkwano. Allah watu ya mutenda. Wallahi abire kovori imbie. Yine bitendo binene kumubaka. Azizun alayhi ma'anittum. Harisun alaykum. Harisun alaykum. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yari haris alaykum. Yari atufako nyo. Buli wala bakaluji ngatayinza kalika na atakatugamba. Kati wallahi abazula mudini baba limbie.
baba laze nti kino teyatwagala eddiini kano kaali kalungi naye era n'atakasomesa. Olabe baba mwogerako obubi, olaba endaba yaabwe mbi ku Rasulullah. Allah amusuuta babantu bagamba bana abalala ababi abakola ebyo okuzuula mu ddiini tya olimba. Bwe yalinga agenda okusaaza ebigobe yakozesa bimanyiddwa, bo baleetawo ne bagamba nti ki, yarhamni wa yarhamukumullah. Ebyo nabiti yabikozesezangawo, salli salata muwadde, sali salango kimanyi nti yaishi esembayo. Biti yakikozesezangawo wadde olaba kirungi naye ye bw'atyo si bwe yasaazanga. Ne kifuuka nkola imam buli waba agenda okusaaza kimanye nti eno yaishi esemba, kisoboka okuba kituufu nga yaishi yaffe esembayo, emagaribi yaffe esembayo, naye ate kozesa nabbi bigambo bye yakola ki? Yakozesanga yali atwagala bye yakozesanga byebyo ebirungi. Harisun alaikum, olwokubanga yali atufaako nnyo alaihi salatu wassalam. Bali nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe baamulaganga ebintu bibiri ng'alondako ekisinga okuba ekyangu, bwe kitaabanga zambi olw'omukwano ogwo gwe yalina gye tuli alaihi salatu wassalam. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bilmuminina raufur rahim. Ayina okusaasira okunene eri abakkiriza, kye baita ra'fa ila rahma. Ra'fa, ra'fa eina rahma, omutima ogwo omugonvu. Eno bwe tuba tunyonyola okusaasira kw'abantu tukunyonyola mu bugonvu, naye okwa Allah si bwe tukunyonyola. Nga ebyo kiri ebitendo bye bwe tuba tunyonyola, tetunyonyola nga bwe tunyonyola ebyabaki, ebyabantu, ebya Allah birala binene. Bwe tugamba nti Allah awulira n'omuntu awulira, tosika amakulu ge gamu. Okuwulira kwa Allah kulala, Allah awulira buli ddoboozi, buli kifulumya eddoboozi. Olaba omusinde gw'akawuka akaddugavu mu kiro nga kikwafu, ku kiyinja ekyo nga kiddugavu, olwazi ddugavu, omusinde gwako Allah aguwulira. Gwe nga ne bw'oteekako okutu tolina kyowulira, ne bw'oteekako okutu n'okusembereza ddala kuli tolina kyowulira, naye Allah ali ku arushiye. Kuba eyo nayo nzikiriza ino tereera, Allah tali buli wamu, Allah tali buli wamu, wabula okumanya kwe ilmu ye eri buli wamu, naye ye Allah tali, Allah ali ku arushiye. Bangi batera okugamba nti Allah ali buli onedda, ilmu ya Allah eri buli wamu, naam, naye Allah ye ali ku ki? Ekyo yakyogera mu bifo musanvu mu Qur'an. Era ennyanukula eyo mbi eyawukana n'ennyanukula y'aba ahli sunna aboogera ku Allah nga bagamba ali buli wamu, nedda Allah ali ku ki? Arushi arrahmanu ala al arushi stawa. Ekyo Allah yakiddamu mu bifo musanvu mu Qur'an, ali ku arushi kati awulira buli kimu era alaba buli kimu. Balibagabo boyagala okutegera okuwulira kwe Allah. Singa abantu bano okuva Allah bwe yatonda ensi bakuŋŋaanira mu kifo kimu, abantu n'amajinni n'ensimu, buli kitonde kyonna, teeka mu binyonyi, teeka byonna ebitonde si ebiriwo kati wabula okuva Allah bwe yatonda ensi okutuusa bw'aligitonda, buli kimu nekyogera mu lulimi lwakyo n'ensonga yaakyo Allah ng'asaze okubiwa abiwa, ne wataba okikendeera ku byabugagga bwe naye nga teriyo nsonga eyingidde mu ya munne. Ono ayogera lunyankole, ono olucyope, ono oludookolo, ono olucyayina, ono olujapaani, ono asaba kawo, ono asaba bijanjaalo, oli asaba bbiriŋŋanya. Ffe obunafu bwaffe ne baba abantu basatu ne bakuŋŋaana, ono ayogera luno n'ono luno, olina sooka lindako mmale owulira ekyono, lindako mmale owulira. Bali ne baba babiri basatu twogere na bangi, ono ayogerere n'ono ayogerere. Ne bwe ziba nnimi ye gomanye ennimi mmeka? Bw'owebalaabalamu ez'e Uganda ezibona mu Uganda zokka nga tonnavaawo zimalayo, naye senga buli omu ayogera mu lulimi lwe n'ensonga ye byonna Allah abiwulira, nga tewaliwe bya pardon. Kyono nga ye simuwulidde gweddamu pozi gw'obadde oyogedde ki? La, bonna buli omu ensonga ye mu lulimi lwe, ng'ate bonna boogedde lumu.
nti buli mwenani mutandikira kumu buli omuna ayogere iye mu lulimi lwe bonna Allah bakola ki eriyayinza okuwulira okuwulira okwo yayawukana Allah subhanahu wataala tusoke twazine barakallahu fikum wasallama لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم إنك ساسر يا بكرزا إنك ساسر قوى الله كل وقوله حديث توف مبخاري لمسلم نبي أقام إن لله مئة رحمة Allah ino kusasira kwa minundi chikumi. Mia. Wadha minha rahmatan wahida. Yasako kusasira kukumu. Yatarahamu biha al-khalqi. Mundhu khuliku ila yaumi al-qiyama. Kwe kusasiri gana kuula bakunsikuno. Okuva Allah bwe yajitonda kutusa bwali kulachi. Bwali zinga kensen okuva Allah bwe yajitonda okutuusa bwali gizinga ko yasse okusaasira oku bonna abaafa kwe baali bakozesaako n'abalijja na binatu ko tugamba hatta inna daba la tarfa'u hafiraha an waladi ya khashyata an tusiba nokutuusa nti ensolo enzo situle kigere kyayo oba gamba nga nkoko ebadde linnya kana n'ekisitula ng'ekasaasidde okusaasira oku oba kuotunulira ensolo embuzi n'olaba neefa kaana kaayo enkoko n'ekubojja ng'okwata ku bwana bwayo ebukuuma n'ebirala byonna n'abantu okusasira okwe balina okuva Allah bwe yatonda ensi kwa mulundi ogwo okutuusa bw'aligizingako okusaasira kwonna ajja kugatta yawmal qiyama okw'emirundi kikumi nga kw'abakkiriza bokka olaba okusaasirigana okuli ku nsi eno kwonna okuva Allah bwe yagikola kuli oku 99 ne kuno kujja gattibwa kwonna nga kw'abakkiriza bokka bokka bannamisambwa abasamize bano abagoberera empewo abo bo tebalina kusaasira kwa Allah kati omubaka yali musaasizi naye okusaasira okwa waggulu kwani kwa Allah tabarak wa ta'ala kati ebigamanya tekina buzibu gati gundi musaasizi gundi asaasira n'okusaasira kwera kubeera okutono okuli n'okusaasira okunene kwekwani kwa Allah subhanahu wa ta'ala gundi alaba gundi awulira kyokyaletera ebibinja bingi okubula butategeera Allah bibinja bingi byabula butategeera Allah ne batukotenda Allah nti tawulira talaba tasobola kino Naka tuina ye chibinja. Yuliba aliba bitanga al-jahmiya. Al-mu'tazira. Katufatu inzo chita echa al-kalisi. Oba al-kalisa. Echa kalisa. Echi wakanya anti. Allah tasobola kuba bantu guru. Yuliba aliyo al-jahmiya. Ababama nilanga Allah. Titawulira Allah talaba. Nere tubira bieko. Tusaba Allah tusasile. Tulemekube na mubibinja ngebyo. Tegere Allah amani ge subhanahu wa ta'ala. Allah gambi subhanahu wa ta'ala fa intawallaw. Bwaba gani nga mama zo ulida ombaka vya zena vyo baulide tawhid. Niba gana wanomu aye nubojege nizu Allah bayada yukira kuba sahaba. Niba chitu se kwesa amba azze kubalala. Kubabu tebachisobole yeche wa sahaba. Bali bategedde nabi. Baitu wa sola kwesi ambabu silamu. Nibagenda mubirala. Nibye samba tawhid la. Chuvula tagefa intawallaitum. Mbwema mubye sambi. Kubabu bali banywevu. Nga bategedde. Cheba ite dini. Boyatuka kwesi amega usenga babye samba. Bali abalala. Na emu eneda. Bote wa tebaita wa chisobola. Bali bategedde. Edini jebali mu. Bali bategedde chengela chebali naa. Tichina kutichigira gira njisa. Chovula aya ya jedako nega fa intawallaw. Webabi yesa ambabali. Mwete mchisobola. Walillahi alhamdu wa sahaba webali. Tusaba Allah nafateke muhabo.
Alimete kambano bayo gira kaba biye samba. Yaga singaba biye samba. Fakul hasbi Allah. Gweba gambe amarira yani. Allah. Hasbi ya ay kafini. Amarira biyona. Nanyini isi nanyini viragiro yi Allah. Mwenda na yomba mukozeche mukozeche na zenina Allah. Katimwe muni nani. Mzeni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Chichichebeyo chomu taina tawhidi. Oba wakoze chigoli nani? Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah bambonya bonya nyo. Ne yabasekereranga. Nabagamba. Lewe mba munsibye, mba mukhalwa. Mba ne yaudenga ni muwathikari zange nsoma Qur'ani nsala. Nebwe munkola ki? Bwe mugamba kunzita shahada mbangenze sisinkana nani? Kati muna ankola chi ba mukola byonna byonna yafira na mukomera naye nga ali musanyu agate muli na chemuge zennina Allah mwe muli nani lubare nebo muzita buterevu chi jana shahada ngenda sisinkana mukwano gwange Allah Baamule mwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yuno mukomera atungira ebitabo bingi lumbi asigana ku bisenge Neba labe benga banji bakubiyeko bito bingi byatulekera Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ne yabaga mu mpeko vite mwina che mugenda kunkola temulina baamusibe mirundi ejiwera nga baamusibane baamuzayo abaye akakoma uwe yatandi we yakoma wenyine naddamu tauhid binyine yo bibyagira ne baamuzayo Wagate mwina che mwiza kukola. Bwe musiba mbera mukhalwa. Mbera mukchendeza Allah nguwa mpada kade mbera muazikari eno salamu. Nyo mugamba kunzita. Shahada. Manfiride kudini ya Allah. Katimuna nkola chi. Hasbi Allah. Zegwe ni nani Allah. Mwemuli nani. Chesho nabi Ibrahim chie ya bagamba. Basamiza bali wo. Mchisere chone tata wenga wali. Bonabo nensi ya gase kwechi. Ibrahim aliye ka. Yonese gambo no tumoche. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah atumali dai Allah. Yonabe mukola mbikole. Nebe mamu tuocheza naam. Chovola abalibe bayo cha mumponke yali nene Allah baatulaga suratul buruj. Babo cha ne Allah bayarafundi kile cha fayo cha boyagaba. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب يعني ادكو جي نجغلا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات جندتي آية نعم فلهم جنات تجري نعم من تحتها الأنهار ذلك ونويتو قال ذلك الفوز الكبير Allah gamba al-kabir. Dhalika al-fawzu al-kabir. Okwe kuangulo kunene. Nenga babo cheza. Luwachi bunobulambu nabu nane wetu wangali miyake meka. Tuliwa kufawzu nene Allah kusasya nogena mujana. Boche dua Allah gamba fawzu al-kabir. Kwe kuangulo kunene. Kati Allah mganewe wabi gana wana. Bunani wagana tawhidi. Gumanya go wangu de. Gamba bugamint hasbi Allah. Zamalira yani Allah zenina Allah zenina Allah kati nze mbanti obamu abasamize chobo babuza era Ibrahim che yababuza bali bamutisa naga Allah gani fa ayul fariqaini ahaqqu bil amni banai zenina okutio obamu zenina Allah yenanyini buli kimu kyonna mwe muli na lubale awe bali bannabbi abo be bannabbi abanene abali ku tauhid na abaddu abalongofu Allah nafe tukusabu tunyeze kutawahidi. Kisasi lobulambu nobwensi buve munga tuina tawahidi. Chibu ya gaye nadja tukusaba Allah. Tusigare kumulamu ogwo munene. Kugo kumanyanti awe wali okuangula. Awe wali okuangula. Nebu otibuwa. Nebu ovumuwa. Nenga Allah kisasi donyeze zache. Okwe.